Ekiva mu bwenzi, manya nti wabeerayo obulwadde. Ogendayo ng'okimanyi. Oyinza okwekuuma omusajja ye nga teyeekuumye. Omusajja neyeekuuma ate gaga omukazi teweekuuma. Bwe kiri kyo. Kati erudda bulungi, erudda bubi. Omusajja wo wandimuwakanidde kwenkana wa singa relative oba abantu embeera nabo omuntu avaayo n'agamba nti nkubuulire nnyabo omusajja wo yankoze kino. Ebyennaku zino abasajja bo baatabuka oba balimu oba kiki? Gwekyolowooza tasobola kikola ye akisobola. Gwekyolanga ekizibu nze namusanga asoberera mukozi beekuba obuwuna. Dayira. Abasajja balaba edduka. Asoberera mukozi beekuba obuwuna. Kiki oba lwaki baagala nnyo abakozi? Lwaki like baagala nnyo ebintu by'okuba obuwuna? Waliwo n'omulala eyagamba kyolina omusajja ayagala omukozi. Babakoona ku bubina. Omukozi afukamidde alina kiri bwe kiti. Yefuula mukangakanga. Naye kiki? Mabega ne bategeka binaddu. Omusajja kasaaba nga yeezannyisazannyisa n'abawalawala abakozi banneyiba mutaba na magezi. Nze nina ne gwe mmanyi omu omwami buli mwana we omuwala avubukamu yamusookako ate nga musajja wa kitiibwa, musajja mukulu. Abaana boogera yabeesikira. Abaana banyumya taata akyekwatiramu. Abaana bannaye akyekwatiramu nno nga munene buti ebbuto limulyera ano ly'omusajja kibanga ne maama akimanyi. Asula nabo mu kisenge kyovula n'abakazi oba tufuneko ne ku mutima tulekerawo ti abasajja olw'okuba omusajja alina ssente omusajja neebaka n'omwana wo olw'okuba ssente weeziri ewaka. Munna bizinensi tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa. Nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubireko 0755 57 44 18. Wonders Just okuyamba guba mutima. Tukomyewo nate nze Nassali ne ba sisters baneeno. Tukubuuzako yenna atulaba. Katonda nti munaye muli bulungi, buli muntu yenna gy'asinziira okutulaba. Tusuubira busuubizi nti buli kintu kitambula bulungi. Kale nga bulijjo tubeera n'ebintu bingi bye twogerako n'emirimu egy'enjawulo. Okusinziira ku ebyo ebiba bigenda mu maaso mu bantu, ebiba bigenda mu maaso stories z'abantu nga gye biri bintu bya bulijjo naye oba oliawo oyinza okuba ebimu nga gwe tobiwulirangako, tobirabangako, kati ffe tukuleetera okumanya ebintu ebimu. Naye ku miramwa gyaffe oba ku mulamwa gwaffe ogwasembyeyo waliwo ekintu kye twasembyayo kale nenjaga tukitandikireko katono nnyo nga tunagenda ku kye tulina okwogerako. Kyabadde kya bwenzi. Buno bwenzi tosobola na kumala wiiki nga tubwogeddeeko because kintu ndowooza ffenna ekitutwala mu maaso. Simanyi kintu ekitwala abantu mu maaso mu nsi. Ate obwenzi bunyuma. Bya bulijjo bwe ngamba. Bya bulijjo naye part of life. Naye nze siyendangako. Toyendangako? Naye ng'abenda banyumirwa. Abenda mbalaba. Obawagira. Nze siwagira bwenzi. Ate naddala ng'oli mukyala. Siwagira bwenzi. Naye gwe twakoma owagira obwenzi. Nze obwenzi mbuwagira. N'ogamba abasajja babeera nga benda nga we benze n'abakazi bwe balina okwenda. Nze nendaba nga kikyamu. Kati simanyi nsonga z'olina zikusapootinga. Naye buli omu aba n'ensonga ze. Ensonga ezikutwala mu bwenzi omusajja era ze zimu z'ensonga ezitwala omukazi mu bwenzi. Kyovula nze mbuwagira buli omu ayende. Gwe nga w'onyumirwa n'ogenda eri mbakyakubalibo oba olinayo basatu oba bameka nga w'obinyumirwa n'omukazi era sitiri wanyumirwa. Tukitwale sooka tunyumya abafumbo bano nti omwami akwasiza akutadde ewaka. Nayenda, yes, ayinza okuba alina ensonga ze. Abamu balina ensonga, abalala nga tebalina. Abamu kabakaze. Namuze. Nga bwagambye nti oba biba byakunyumirwa. Kinyumo. Naye nga kyava mu kinyumo ne gufukira ddala omuze. Okitegeera. Kakati nze oba oli awo nandika nti omusajja bw'aba ayenze ne bw'aba ng'alina ensonga ze, ng'omukazi olina kuguma kubanga oli mukazi obeerewo oleme kwenda. Naye ogume paka ddi kutuusa ddi? Waliwo nno w'oguma n'oguma n'oguma ogenda nga kikususseeko. N'oyomba n'oga ye kiki kyo. Myaka gigenda ate nga naawe waliwo wali akupepeza n'ogamba ye kiki anti naye yabikola. Yabigaaniramu. Kati nze sibikola. Yabigaaniramu. Kati awo maama w'abaana n'agamba nange kankitandike. Tubikola byo nga temmatiza. Nze sibikola. Nze sibikola. Omulabe engeri gy'ayogeramu. Ayogeza nnako. Nati binyiiza. Era ganga abikola. Nze sibikola kuba binyiiza. Naye ng'abakyala abasinga kwe baviirako okukola ebintu ebiva ku basajja. Like, okay. Osobola okuwagira nti okay, omukyala ayende. Naye kyenkana ki? Nawe owagira ekyono nti ng'omusajja bw'akikoze n'omukyala bw'akikola. Nze sandikiwagidde oba nandikiwagidde. Wenkiwagira wa wano. Omukyala ayinza okwekuuma neyeekuumira omusajja yeekuumira omusajja naye ng'ate omusajja n'ava mu kwenda n'adda mu kuswaza. Ati kati kyekiviirako omukazi nagamba nange kati kankikole. Nga bagira bane taata waago taata bawaago ate leero naye yatuswazizza ddala dde naffe tuli basajja naye nga abasajja banne bagamba ki wabula leero byakoze nange mba mukazi we nandifunyeyo omusajja. Kati omukazi bigenda bimutuukako bigenda bimutuukako naga musajja yanswazaswaza dda bw'ati. Kati omusajja wajja n'omugamba ku nsonga munne tata abaana ndeka ndi mu bulamu bwange. Kati awo omukazi ebiseera ebisinga nawe bizivaako. Noga owange. Nange kankole ki? Navuma n'omuvuma oli mukadde. Ekibi tekitegeera. Kati naye mulageeko nti toli mukadde. Ku bukadde bwawa kakati nawe otwale wa biki. Omukadde. Naye nga bambi ebiseera ebisinga omukazi yenna okwenda. Omusajja yabaleese embeera eyo. Kuba omukazi agenda n'agamba ate wasalawo n'onkwana n'onjagala. Tulowooza tugenda kubeera ffenna muki mu mukwano. Ate okwana oli. Oba olowooza yakwanye Nakamattu ogenda owulira waliyo Nalumansi. Owulira Nalumansi nti ate waliyo Madiina. N'ogamba kiki kye tuliko. Kwe kwate otavudde mu kukwana n'aleeta nti ate kati kuswaza buswaza. Kati mama waka nange kiki kyo. Nanga nange kanyende. Kamwesasuze kuba byankoze bingi binyiizizza. Ekiva mu bwenzi. Manya nti wabeerayo obulwadde. Ogendayo ng'okimanyi. Oyinza okwekuuma omusajja ye nga teyeekuumye. Omusajja neyeekuuma ate gaga omukazi teweekuuma. Bwe kiri kyo. Kati erudda bulungi, erudda bubi. Naye nga bubi, nze ŋŋamba obwenzi bubi naddala kufa abakazi. Bw'olaba omusajja ayenda, omukazi teyandisanye kwenda. Omukazi bw'olaba ng'omusajja olaba kikuyitiriddeko, at least kite. Because mwene omunatagalatagala simanyi. Kubanga buli muntu ate obulwadde naye kutagala sayidi zombi kyekyandwadde ekintu kirungi. Naddala nze bwe ŋŋamba naddala ku bakazi. Sikyo. Awo wennyini wogambidde nti nno abasajja benda tebatuuka n'okwenda ku b'eŋŋanda. Twakulagako wano emboozi, twalagako wano emboozi y'omuwala. Omuwala yagamba nti era yabeerako ewa ssengaawe. Wabeerako ewa ssengaawe. Omusajja ng'akozesa ng'amukozesa. Naye tamukozesa bawasenga nga yeebaka naye. Ate tamukozesa teyamukozesa nga ye yekka. Bwe yagenda okuyingira mu maka ago nga kabadde kaze ka musajja. Bakozi bonna buli ajja. Bakotwala tugende ne ba relatives be. Oba ontegeera. Kakati netukawo ne tugamba abasajja bano waliwo ekintu ky'onoonya oteeke ku muntu nekikola ki? Nekikubula. Oba ontegeera. Naye omuwala n'atuuka n'awulira agamba mutuufu emmere ekoze ki? Abatulaba obadde okimanyi nti abaana bangi bino bino family zetubeeramu nti Nti abaana bangi bakozesebwa abantu baffe bennyini ate ne basirika. Omwana agenda okwogera nga mutuufu ekintu kyabeerawo dda ate nekibeerawo emirundi neki n'emirundi. Ate ng'ate okwogera agamba masenga namugamba nti yagamba mpayiriza bbaawe nga nti ono naye akajja atanyonona amaka gange naye ng'asirika ng'akimira. So ng'eri omuze gukula nti nga nono omusajja amuteekako etteeka kwoliyogera kwayogera kino naye ng'asirika oluvaawo nga beezaalamu. Omusajja wo wandimuwakanidde kwenkana wa singa relative oba abantu embeera nabo omuntu avaayo n'agamba nti nkubuulire nnyabo omusajja wo yankoze kino. Tomuwakanira? Aba kiba kya busiru kati oli waviirayo. Yakola ekintu ky'otasuubira kati oteeka omukono gwo ne bakutema omusajja naye ng'ate yakikoze akimanyi ng'olumiriza tasobola. Tewali kye batasobola. Ebyennaku zino abasajja bo baatabuka oba balimu oba kiki? Gwe ky'olowooza tasobola kikola ye akisobola. Gwe ky'otasobola ye akisobola. Gwe kyolanga ekizibu nze namusanga asoberera mukozi beekuba obuwundo. Kumbe tebandaba nze nabalabye dda. Ndayira. Abasajja balaba edduka. Asoberera mukozi beekuba obuwundo. Kiki oba lwaki baagala nnyo abakozi? Lwaki like baagala nnyo ebintu by'okuba obuwuna? Babakoona ku bubina. Omukozi afukamidde alina kiri bwe kiti. Yefuula mukangakanga. Naye kiki? Mabega ne bategeka binaddu. N'okuba omusajja teke. Ne muwateeke kabinaddu. Kati abo wandibakoledde ebigundi ki? Kumakya. Ova mu kinaabiro weeteekateeka odduka ogende kiri mu katawulo. Ati gwe ky'okikola ki ng'okibadde mabega bw'oti? Okikola ki mazima? Naye naye lwaki abasajja tebeewa ddala ku kitiibwa ne baddanga ku bakozi? Omukuba tteeka akatawulo ne kagwa eri n'aswalira ddala nono gw'abadde abakozi. N'amulabira ddala. Ate era okwesiba obutawulo omusajja. Oli eriyo n'abamukazi. Mukozi ali mirimu gye. Ali mirimu gye. N'omuva emabega. Omusajja. Ate omukozi alina obuzibu. Omusajja gw'okuba tteke. Akatawulo ne kagwa. N'aswala. Era balina kuswala. Naye ate bannange omusajja kasaaba nga yeezannyisazannyisa n'abawalawala abakozi banneyiba mutaba na magezi. Teke ne bateke katawulo ne kagwa. Tewayogera kigambo kyonna okuba bukubiteeke gwe nodda ku bibyo. Nze nkozesa bikolwa. Kiri bwe kiti. Kiri bwe nsooka ne nnyimirira. Ndabe neetegereza nemegamba mpayiriza omukazi gwe mpayiriza oyagala okuyomba. Nga nti nnyimirira. Kogwe etteke yange ngyesiga. Tavava ne mabega n'akateke nga nkuba nfungula akatawulo kagwa aswalira eddala oyo Ssebukule gw'atadde mu ttawulo ku makya nze n'omukozi. N'aswala ne yeekanga nti yali tansuubira. Naye gwe tulaba nti obwo busiru bwennyini. Nze naye kye nakola omukozi ng'amaliriza mirimu gye biki nga mugayambala tugenda ate nkulekawo ssaawa eyo. N'omutwala wa? Ewaabwe Oyo bamulekawo ssaawa eyo naye ali mu kusiniikiriza mannyo. Ono akoonako n'omukozi w'asindika. Kati olwo kiba kiraga kyayagala ate ekyo kiba kiraga si gwe gusoose. Baba baabitandika dda. Baba baabitandika dda kati balowooza gw'onaaba. Jjukira ffe abantu abamu eddakiika 2 3 ng'avuddeyo dda mu kinaabiro. Bamanyi mwaka ndi eyo osanga mu katawulo bwe bumpi engulu. Osanga mu katawulo bwe bumpi engulugulu ziri bweru. Kati olwaki tomukuba teeka akatawulo ne kagwira ddala. Ate n'omulaga ne gw'adde naye essaawa eyo omutikkirawo n'omutwala. Kati ate bw'abanga abadde n'essimu omanyi abakozi abamu baba n'amasimu n'obunamba baabwewa dda. Abagala abakozi. Omukazi nawe ogoba omukozi. Bano abantu baddamu ne beeraba. Ye, era kyoba okoze kyabwereere oba omujja waka wakala abikolera eyo gy'otalaba tosaate mu nnyumba yo. Nanti ekivaawo ogenda olaba biki bintu bye bakola abaana bajja bamazeeko bajja babakuutidde. Naye era nange nawulirako nti omukozi naddala bano abaana bano abawalawala myaka 17 bw'ajjagirira bintu ebyo bufumbo oba okukola ebintu ebyo yaba ogenda olaba atandika okupipinga amabeere gano ono yeekolako ennyo kiki nze munnange bannaye nze waliwo olumu omukyala yannyumiza akuba nti era bo baalimu nnyo eddiini nga balokole omwami mulokole omukyala mulokole ku makya bagamba omukozi akome essigiri nga ngera omanyi nti omuntu azze atandike ng'emirimu gye basooka ne bawulira ng'ebintu ebiwunya nga Joan kiki anti nkuma sigiri kumba nyokeza ki ddagala nga buli ku makya alukuma essigiri alina oteekamu eddagala kitegeeza ali agiridde ebintu meka kukola na bufumbo. Era bagirira ebintu bibiri bajja bakuutidde ate kati wasanga mwazimba olina okwekoleza akamotoka bo baba bamanyi amaka gayimiridde tamanyi gye bivudde alya bulungi ogenda olaba bakuggyewo obulamu bwo babuggyewo anti wamusanga olw'okuba gweyagala bakukolera emirimu omuntu omusanze n'omuleka okola olwennyini w'omutikka n'agenda. Abakozi abamu tebaagala wabazze maka asooka kubuuza mbeerawo nani taata mwamu tebaagala basajja bakola safari baagala babeerawo omuwala gwe naleeta ewaka n'ambuuzaako toseka abakozi b'awaka tebaagala basajja nga tebabeerawo basajja aba agenda kuleka mu nnyumba ye abagiridde musajja olwo yakimbuuzaako n'aŋŋamba mwami mbaze wano wiiki toseka bituufu mbaze wano wiiki omusajja simulaba sirabawo ku bbaawo kunze omwagaza ki wayitawo ennaku ezo ne yeegoba kati nze ate nze nafunako omukozi n'agamba tewajja kusoboka nze nafunako omukozi kati bw'aba akwagaza ki naye ng'okebera engoye ze mulimu buti buti abamu nno bamanyi n'okwambala sikaati ng'obutiti babutambuliza bweru nze nafunako ku mukozi ng'alina obutiti mu kiwato naye ne ŋŋamba sooka embeereko wano omukozi ono muyigiriza emirimu embeera biki weesoloti tukozesa luzungu waka mukozi lumu ng'ambuuza anti waŋŋamba okola nga togenda kukola nensikamu ne nga nkola sigenda kukola gwagenda okusasula omusala n'omubuuza lwaki ombuuzizaawo te anti waŋŋamba okola naye ate siraba bw'ogenda kukola ne mugamba tofaayo nja kukola kati ngenda okumutunayo nti bw'aba ayambadde akasikaati eyo namugamba nnyabo wano e Buganda tetutambuliza butiiti wabweru yambala bulungi wayitawo ennaku ezo sigenda kukola alaba nnemeddewo ewaka nnaku ezo yabula bubuzi tugenda okugera muwala aluwa tujjule ekyeggulo ssaawa 4:05 n'omuwala waali ne tugenda ku poliisi ne tulipootinga tubadde n'omwana batutedde omuwala biki biki muwala atubuzeeko ne tukubira n'essimu yakola ki yamutuwa abawala b'ennaku zino abo sima abakozi bajja babatendese era ayinza n'okubuuza opangisa ng'olwo kyali ku ssimu omukubira ewaka wali watya obeera ne tata w'abaana olina abaana bameka kati ne juzi wano eno nina muto wange atuuka ng'afuna omukozi omukozi bamugya iri Busoga kati omukozi mukujja ye ng'amanyi ndowooza biki banze namupiikinga ne mu tawuni eno ye Kampala mbadde situkanko Kampala biki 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 ng'omulaba nti muwala muto ate bannange abo abamu abantu baba bakulu ne beesazasaza obuviiri n'olowooza nti mwana muto naye nga baba bakozi bakulu gwe toli mukulu oli kyana kito kati oli omwana bannange abawala b'ennaku zino balina obukodyo omuwala oli mujja mu tawuni nninnya tugenda tutuuka ewaka yajja n'obugoye kati bw'amala otuuka bw'ati enkeera ku makya omanyi okwambala pateweya yenna ebbere n'aliwanika bw'ati yonna liri waggulu neyeekolako bulungi maama ono akedde emirimu alinga agenda ku pate kuba endowooza yeetegeka amanyi waliwo omusajja olunaku olwaddako abuuza abaana tata mmwe tabeerawo maama yekka yabeerawo omwana atuuka agamba maama Anti abuuzizza taata tabeerawo nti ffe ffekka babeerawo. Omuwala yamazeewo ennaku 4. N'abula beebuuza n'engeri yakeera na ku 11 oli avaayo mu kisenge ng'okedde nnyo okugenda kwoza ngoye essaawa zino nti nedda anti agenda owulira ono akwata ebisimuza aggulawo namugamba ogira weebaka onoozuuka 12 kitundu 12 zennyini onaawulira ebisimuza naga ye ndowooza ayagadde kuzuuka agenda kukola ki kwoza ngoye kumbe aggulawo afulume ne geeti akole ki. Naye kati Zola ne mala nfuna oyo kati obeetaaga n'omufuna kasita omupima ng'anoonya musajja wawaka ogenda n'ofuna Omusomaali oba Omusudan oba Omusudan n'omumuwa gwe n'omuleeta Omusudan wo gwe you just pretend nti ono ye taata w'abaana. Essaawa eyo nti obwongo oba tebuliiwo. Essaawa eyo okimanyi nti essaawa eyo obwongo oba tebuliiyo obwongo obulowooza mbu kanfune. No tukiteeketeeke buli omu addemu afune omukozi yeebuzise taata w'awaka aliwa. Tuba ofuna Omusudani ofuna Omusomaali bw'oba avudde Soroti oba Musoga ajja kubeera n'abanyumize. Banange ne twewuunya omuwala oli naye nga ate okumanya bannange okumanya abawala bano baba bateze basajja. Ku makya nga akeera n'anaaba abeera mu ngoye endala ssaawa 7 anaaba abeera mu ngoye endala olw'eggulo abeera mu ngoye endala ne bw'agenda okwebaka ne tugamba kiki kino olw'okuba yazooza nze nabeera wali olunaku olwo nagamba kiki kino naye nga maama newankubadde Musoga yali ku mishoni ye endala nnyo. Kugambe tebabeera watali musajja nze mbegendereza. Ate munnange bayonoonese luno abakozi kyovula abantu abamu bagamba nze abakozi nabakoowa. Oluyinza okuba weeyagalira bulungi bbawo abasajja bakemebwa naye yeekoza munnaye nno ogenze kukola bwe yeetega kati muno abasajja mwe baasiriwayira nakyo bambi ne kikemebwa naye lwaki kano sikali awo ko omulundi gumu. Otegeera ogenda olaba eyali omukozi nga beekuba buuna bwa mu ttawulo. Singa wasanga ddala nga bali bwereere oyinza kukola ki? Okuba emiggo bamirawo oba bakobisa ki? Anti ono aba stand by ali oba okwatamu sekuzo n'oyongereza kuba bannaye abakazi abali bakutte abasajja awaka n'abakozi. Anti naye bannaye n'oswaza mukazi wo osobola okufuna shock. Butuufu abasajja baswaza n'obatunuulira abasajja batuswaza bo baswaza kyova olaba n'ebyo byonna bimulaba abasajja bye bakola n'ayenda ku neyiba n'ayenda ku mukozi kyekireetera abakazi okwenda. Bannange era gwe ali awo oli kimonda ali awo kyova olaba munnange abakazi omukazi yeekyawa nange kanyende lw'ebyo. Mumuleka ebyo avudde ku mukozi mu nju azze ku mupangisa mupangisa we nadda ne ku neyiba ebweru era gwe ng'oli awo kati ne ku mulimu ng'alinayo ng'aba ng'alina ne gwe yatongoza gw'omanyi nti maama gundi ate nga n'omukozi wa maama gundi naye amudeddesa. Abantu bagamba tubalaba mu mmotoka bannange omukazi oba tamanyi omuwala oyo ng'abeera awo nnyo n'omusajja mu mmotoka omuwala yambadde bwe buti bali awo basinika ne beggalira mu mmotoka ne babeera omwo okitegeera nogamba obwo bwenzi bwa kika ki? Abasajja bo bambi baswaza buswaza gwe mukazi wattu oli eri olowooza omukozi agenze kunona bintu mu mmotoka kumbe akyamukwatirira ku bbeere. Akyamukwatira ye mukwatira bafunamu ki? Bwenzi mizimu naawe gye gibalinnya ndowooza baba n'agazimu abantu bekwatirira kwatira ate kaseera katono nnyo ng'omuntu amutadde so I'm like binyuma ebyo byakaseera. Anti kati awo amukwatirira awo n'afuna feeling awo ate olunaku olulala kwalitandikira kyekimu kubanga kwetegeka kakomaawo tebikomaawo ogenda olaba abadde amujjulira mmere n'atandikirawo kawuna mu butawulo. Anti nammwe abakazi abantu baba bagambako nemuwakanira nnyo abantu abasajja. Nze sijja kulimba siwakanira musajja. Nze siwakanira musajja siwakanira mukazi. Nze olaba omusajja mutiisa n'omwana wange omuwala omuleka mu nju yekka. Bino abasajja babisigaza abaana baabwe. Sisobola mukulekera ng'olimu egyo emize egyo bwe gityo gino gino omwana akuzeekuzeemu obubeere mbundekera omusajja omwana wange. Baatabuka n'abaana baabwe babakozesa. Oyo omuntu bw'atyo akozesa n'omwana. Abantu abakozesa abaana baabwe be bano abantu abagenda okunoonya obugagga. Abalimu luminati. Ebyo onoonyeza obugagga biki biki ebyo. Nze nina ne gwe mmanyi omu omwami buli mwana w'omuwala avubukamu yamusookako ate nga musajja wa kitiibwa, musajja mukulu. Akyaliyo? Yafa dda siriimu naye ng'abaana be yabasookangako. Naye kale wulira obusiro obwo. Ng'era abaana boogera kati nga we tuli ddala ddala taata okola ki kintu ekyekisiro ekyo ate n'odda ku muwala wo n'oswaza. Becky wamunyiiza oba atandise okwagala obusajja obulala ebbali nga Becky amukyawa kati ngazzaawo nzaawo. Nze abeera mu mmotoka maaso, nze atula mu mmotoka maaso naye ng'abaana be kati nange walaba nga newagudde ntandise obitegera ennyo nfunyeyo sayizi yange kati nga olwo nange ankyawa kati ng'atijja naawe bw'atyo wagenda abakola paka wabamala era ng'abaana boogera yabeesikira. Abaana banyumya taata akyekwatiramu. Abaana bannaye akyekwatiramu nno nga munene buti ebbuto limulyana era n'oli omusajja kyokka ne maama akimanyi. Asula nabo mu kisenge kyovula n'abakazi oba tufuneko ne ku mutima tulekeraawo ti abasajja olw'okuba omusajja alina ssente omusajja neebaka n'omwana wo nga olw'okuba ssente weeziri ewaka. Nze waliwo nange sole emu gye nawulirako lumu maama ate kuba ne bamaama oba nabo basiru. Maama yagambako lumu muwala amba nkimanyi kati oli mujja wange jankulekere n'ekisenge obeere ne kitaawo. Naye nga ate kati maama ogamba otya omwana wo yankulekere ekisenge osule ne kitaawo kuba nkitegedde kati oli mujja wange. Tugende enkola. Ono gwoyogerako ogambye yamala n'afa. Bw'afa because omuntu bw'afa ebyama bivaayo. Kiki ekyali emabega w'ekyo? Era yafa siriimu naye nga talina n'omukazi omulala yalina mama abano abaana naye nga abaana bajja ne banyumya. Ki ekyali emabega w'ekyo kubanga yeekolera ku baana be? Oba bwenzi? Abaako ekintu ndowooza ekimutimba. Alina ne ssente ze. Ekyo yakijja mu ssabo. Nga bamugamba yeebakenga ku baana bo. Naye nga ssabo kyeri kugamba okukola ebyo. Bazi bino ebijinijini byebalubye simanyi tugenze ewa naye nga yabeekyazisa ensiko n'amanya waakoma gwe bw'omunyiiza mbiki ng'akuta otandise okwagala obusajja nga bwe tuli bana n'atandikira ku Becky omukulu. Becky wamukyankalanyamu afunyeyo sayizi ye ng'era akukyawa tatakusula nawe mu kisenge ng'abakanze bw'atyo bw'atyo bw'atyo. Ne mu mmotoka gwabeerako gw'obeera. Naye ebintu ebyo mubiraba bambi tebiba birungi batata kubeera ku baana bammwe. Lwaki? Wali eyo ku kyalo omwami mukulu musajja mukulu alina abaana bangi alinamu ne ku ssente naye n'omusajja nze bane mumanyi ye bagamba waliwo first born balenzi naye omwana gwe twandesenga nti oba omwana mu bawala taata ye yamusookako naye taata mu kumusookako bagamba n'amuteekako ekikolimo ekyo omukwana omuwala anoonyezza omwana amubuze. Era ebyo ebisiraani byennyini taata we amubuze mbu ate taata we yalabanga omwana oyo nga bamusanga ku kkubo abalenzi bamukwana basomera abo secondary munga ayinza okuyomba abula nakujjajjambiya kutematema muki muvubuka oli naye bambi omwana omuwala yatuuka n'afumbirwa ne bba ne baawukana butazaala kati n'addamu ate nga bambi bamuwasa mbaga n'addamu n'afuna omulala kati ali mu bufumbo naye era omwana yagaana naye nga baamanyako sitere bagamba mwami gundi yayonoona omwana oyo kale omwana ali mu nnaku naye nga taata gyali kati kyonna kikaddiye kyokka omwana paka kati anoonya mwana tamulaba. Okitegeera naye baddala kiki kiki tulekerawo basembereza ennyo abaana baffe abawala n'olaba omusajja ewaka alinawo abaana abalenzi naye nga tatambula nabo n'atambula n'omwana omuwala omwana ali mu bupatula bukoma eno ogamba kyekiki oba taswala ng'alinga ali ne girlfriend ate jjukira abaana bakula mangu obubeere bwonna buvuddeyo naye kyatambula naye mu patula gwe toswalako. Munange abamu batigisabanga daddy's girl, daddy's girl. Ate oluvaawo nga babeebakako. Era waliwo n'olumu omwami yagamba lumu omusajja namwe naye gwe ki ekikutambuza ennyo n'omwana omuwala kyova bajja baagaza nnyo abaana bammwe nga tijja n'omwana buli wamu mwana ate abali mu kamotoka mwana mwana. Nti oba taata ayagala nnyo mwana we. Waliwo ate ekisukka. Gwe buli kaseera otambula n'oyo omwana akuze nnyo oyo yekka, ng'abalenzi waliwo n'abalenzi abakulu abasingakaawo, nga waliwo n'abalala abawalala, lwaki obeera otambula n'ono yekka omu? Ate ng'omwambaza bubi bute, okitegeera? Waliwo otambula naye naye ng'ayambadde bulungi, naye omwana olaba akuze gundi zakumwegomba, omwambaza pafra. Ndowooza bano abasajja balina okufuna ekyokuyiga, nga bwe mbagambye ogoberera ebintu ebyo, ogenda okwesanga abasajja ekibebasa ku baana baabwe funa bugagga. Abasawo sijja abasawo ba kinnansi, kubanga omusawo w'ekinnansi talinatuuka kugamba taata tekiriyo ekyo, noba akoze empewo noba akoze eki, tebiri nayo ekyo nti taata agenda baka ku mwana. Waliwo bano eno abagula biyembeyembe abafere. One akati yasobola okuba nga musawo naye nga mufere, okitegeera? Kaakati babakozesa ebintu ebyo nga balowooza tebagenda kubikola, kumbe yo ali serious, ayagala bugagga, alina okwebaka ku mwana we. Nebake ku mwana wange nswale nkole ntya, oba otegeera? So bataata abali eyo tubagamba nti bannange eyo nsobi. Waliwo omu yagamba nti yanyumiza emboozi zagadde akyaliyo, era we yeebaka ku mwana we, sente yazikola ki? Sente ki ezizonyoonya? Bituuka ne bigwawo, ogambye n'omulala bibanga bya myaka, ebanga ddiinu nti kati kino nkikuwaddemu myaka 5, ye n'akanyakulusa na mwana we, omwana ne yeebuzaabuza, omwana n'adduka paka kati ali bweru. Ate nkubulire abakazi kubanga tutya ne tulowooza nti wenava ku musajja nokubanga mugagga, bannange bwe kino kiweddewo. Waliwo abaddugavu, kale nze manyi bannayuganda, bannayuganda abatali wano eno bali zino family ziri bbiri ebungereza eyo, sigenda kukwatula naye nga bw'onoogenda munaye nfunye ekizungu, nfunye omwami, kyokka nga olinawo abaana bo abaddugavu. Abantu abo bwe bafuna abasajja, abasajja batandika okuba nga bakozesa abaana abo. Nabo bafunyewo? Abasajja be bafuna abazungu batandika okuba nga bakozesa abawala baabwe. Mpulira. Abaddugavu. Owulira? Naye olwokuba nti mukyala yali anoonya mbeera, n'aguma ddala kituufu nga babimanyi. Omu omuzungu yamuzaalamu, then omulala omuzungu teyamuzaalamu, naye nga tebabba baera babali abakyala bebaka ku baana baabwe nga tebaliiwo. Owulira? Kati era like ng'ono bwabadde agambye babakwatiriza. Okiga omu yagamba nti okimanyi nasanga omusajja ng'ataddeko movies ezo, you know, ez'obuseegu nga zaba n'omwana. Osobola okiteebereza ekyo ng'obasanze? Bannange, era nga wogambye nti mbeera naye owulira ng'owulira ekintu kikutuga muli. Okitegeera ekintu ekyo? Nze banaye sikambeera ola nsimbulirawo. Bwe biba simanyi bino, simanyi agendako nkampapula, simanyi biki, tombulira bintu bya mpapula omusajja ali n'omwana. N'okuswalaswala. N'okuswalaswala. Buswavu bw'amaanyi. So bibyo ebintu ebigenda mu maaso mu bantu. Kati okuba mukubi kafaananyi ng'obasanze ki ky'oyinza okukola n'ebiringa ebyo. Akadde katuweddeko, naye tetutuuse dda ku kyetwaba tetulina kwogerako. Kati kyogere mu katundu akaddako, temuvaako, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Nassali ne basisita be. Mbeera bulungi. Munna bizinensi, tumbula bizinensi yo ng'olanga naffe wano ku Wonders Just ku ssente ntono ddala, olwo ofune obukadde n'obukadde bwa bakasitoma. Mulimu ki gw'okola? Bw'olanga naffe tojja kwejjusa, nkiddamu tojja kwejjusa. Okumanya ebisingawo tukubireko 0755 57 44 18. Wonders Just, okuyamba guba mutima.